Kakati waliwo abantu abatambula olwaleero. Ekirala ngenda kwogerako ku bye mwamawulire mu bifo ebituufu lyoke twakitiire ng'abakulembeze coordinator. Teri coordinator tali mukulembeze kuba olina kyewabeerera. Tuleme kwatula ebitandisanye kwatula. Tuleme kukola ebitandisanye kukola. Kugaana. Tutambula nnyo naye. Kubanga bajja mukuteekamu omala amaanyi gojja kukukuba. Tulindeko waliyo eddoboozi n'ekiseera bwe twali twagala akamyufu kawona lebota naye nga bonna beeniyuki. Kakati tugenda okuddira obumu bwe tubadde tulina. Kira disitulikiti si aleeta ewaffe kiva ku kyalo so si disitulikiti nti yekireeta butereevu. Wadde yali yakitugamba naye abantu be oluusi mbabiri egyava. Nawulira era wakyogera nga tuli mu meeting wali endala. Tugenda ku Bulegeya tugenda gitwala nga space. N'abakulembeze abaana abasobodde nja kujja nabo. Bulegeya tugende tukole omulimu. Ngeze ku nsonga y'ebibira. Mulizikaye. Aze nkuba enduulu n'empitako na nebu. Obambadde tumukimanyi. Wona nebo naye n'ankola bulungi n'asikiramu n'akola ki? Oyo lwajja nali sinaba nakumanya bwe balinga nti bano beebuyaga ki? Basaba n'ensayininga siina bwe. Ate oyinza okunvunaana nti sitaba wabbalu? Byonna ku bigambo. Abantu kuba kye twabalondera. Tibannaye local government ababaka baffe gye batuula baleese kino. Naye. Anu, neve tume bintu. Nga mumutu ule masaka. Nga musirika buji. Musiris. Bakuta mungu yetu la buji. Tusaba gavumenti mutujire yamaje ku nnyanja olw'abantu baffe abakubwa emiggo kamala bavundidde mu makomera abantu basibiddwa abantu batwaliddwa ebyabwe bw'otuuka mu balakisi eggaali eziri ku balakisi pikipiki eziri ku balakisi naye n'olowooza ffe tulagawa mu nsi tulinga mumbuze mu nsi naye gavumenti singa etuyamba obutimba obwo bwe busibwe abantu baffe obubonyaabonya abantu singa ebuweera ne butayingira mu ggwanga ensi yaffe yalibadde nnungi abantu baffe bayiwoze ssente mu bank ne bagenda okugula obutimba bamala obugula ne babuteeka mu nnyanja nga tebabagamba nti obutimba si bwe bwetaagisa abantu ne bafiirwa
ne babera kuduka duka lwa banka ranze nino kutia kubanga kirabika aba abavu ababbi bayinza okubanga bali bakola ku myalo embuzi baziba ente baziba ezinkoko bantu babamenya amayumba kiyitiridde naye kati mubasindikiriza badde mu kyalo tebagenda kumenya mayumba g'abantu tebagenda kutulugunya abantu bannange mwagala tukole tutya gavumenti mutuyambe ekisinga okutwennyamiza n'okutukwasa ennaku abagobaganya abantu baffe ku ttaka banene mu gavumenti abamu bannamagye situmanyi baani be bakolera naye n'osanga abantu ababundabunda abantu batulugunyiziddwa mu ngeri ez'enjawulo abantu bakaaba abantu basengulwa mu maka gaabwe kubanga embeera bw'egenda bw'eti situmanyi kiki bakiddako abantu mutuufu beekyaye beekyaye abantu bagenda kuva mu mbeera bate batandika okukola ebitali bya buntu ebijimusa n'eddagala biri ku buseere nnyo biri waggulu nnyo bbeeyi yabyo eri waggulu ate ng'ovudde ku ky'obuseere twandibadde bakitugumira obuseere ng'ebintu ebyo si bitupuli naye ogula eddagala amazima matuufu ng'osuubira nti omaze ekyo ekintu okimaliriza ne bugenda okutuuka nga kyewakola ate olinga alwaza ebimera byo bye wafuuyira amazzi tetuyina mazzi mayonjo bohozi zaafa abantu basena amazzi wansi ku nzizi ate n'enzizi nazo zaayonooneka amazzi gaazo makyafu abantu balwala tebava mu malwaliro ate eggombolo efuna ssente entono nnyo okuva mu local government ezikola enguudo netwesanga tuswana kulima kilomita ziwera abiri bakuwaayo ssente zirima kilomita kumi olala bakuwa ne ssente zirima kilomita munaana ate nga nyina emiruka etaano buli muluka gwandibadde gwetaaga at least okufuna ku kkubo buli financial ye eyitawo ekyo ne kitubeerera ekizibu ennyo nga tusaba minisita wa local government ayongere ku ssente zibawa amagombolola gafuna ssente entono fenga ababaka ogwaffe twagukola omulimu nga tuyisa etteeka erikwatagana ku byobuvubi era ne president n'alisaako omukono nga ligoba amagye gonna ku nnyanja naye ffe ng'era ababaka twebuuza kigendererwa ki ekiri emabega w'okuba nti amagye twagagoba ku nnyanja tuzzeeyo poliisi naye amagye galemedde ku ki ku nnyanja ate ne president tavangayo tubuulira nsonga lwaki amagye yagalemeza ku nnyanja abantu baffe batulugunyizibwa ebintu byabwe ne babibajjako ne basibwa mu makomera ne babajjako ssente empitirivu kubanga omuntu okusibibwa mu kkomera okumuta bamujjako ssente abantu bano be mulaba bannaku ekibatwala ku nnyanja okuvuba kunoonya ka ssente kabaweza w'obulamu bwabwe naye mu nsonga eno twebuuza URA yongesolooza omusolo ku bintu ebiyingira mu ggwanga eriruda wa okugaana obutimba buno okuyingira eggwanga ye bwe buba buyingidde UNBS ekwatagana ku mutindo gw'ebintu ebiyingira mu ggwanga eriwa abantu baffe amazzi bagajja mu nzizi enzizi ezo tezirinaako n'abantu we basenera amazzi ekitegeeza n'ente zinywamu bowahoze tulina zifa buli kaseera ziba zikola ki zifa ffe ng'ababaka tufube nnyo okulaba nti tukola bowa ezo tuzikanisa ne tusima empya naye era bowa zisigala zifa so gavumenti eno tekoze kimala okulaba ng'abantu baffe bafuna amazzi amayonjo naddala mu bitundu byaffe bino eby'ebyalo era ke kaseera kano ke tusabira gavumenti nti ewunyise amazzi aga tap water mu bitundu bino eby'ebyalo abantu baffe baleme okubonaabona n'amazzi president mu kabineti yatulagira yasindise n'abajaasi abalala okulaba oba waliwo abajaasi abakola ensobi bw'anaazuula agenda kubabononyereza kubabonereza nga bwe mumanyi history y'obuvubi bwe tuva buli kimu kyona ne tujyawo n'obwana obuto nebitazaala twakusalirawo ddala embeerawo y'abavubi bwe tumalirawo ddala n'obwana n'ebikale nekitwalirawo abaserikale bakuma ennyanja